Naye nakyo kya nsonga, omukulembeze mumusimbye n'afuna obumanyirivu, n'afuna obumanyi, abaweereze n'okumanya. Asinga ku oyo gwe mugamba nti abaweereze n'okuyiga, abayiga bayigira eno wansi. Naye ne bw'oba tonnonde, olina eddembe okusalawo candidate gw'oyagala. Kyotalinaamu ddembe ye candidate gw'otajja kukkiriza kwogera. Bamu akafaananyi, tubadde tulwanagana n'abapoliisi okukuba emiggo nga bo balina emmundu. Mwe abaŋŋaana okwogera, singa mwe mubadde n'emmundu, mwe temwandiikubye. Nolwekyo tukuume omukwano. Oli wa ddembe obutampagira, naye n'okunkyawa kya Sitaani. Kristo bwe yali agenda yatulekera kirabo kya kwagalana. Nze nange abatampagira mwenna mbaagala, mbasabira emikisa gya Katonda. Omwaka guno gubabeerere mulungi, omwaka guno mugufunemu ebyomugaso, omwaka guno mugaggawale, omwaka guno muweerere abaana. Nze kyembaagaza, omwana wo bwendi musanga emulago nga ye musawo, sigenda nakumanya nti kitaawe ye yali annemesa okwogera. Gwe bwe baba poliisi ezze n'ekuyoola nga bwebadde bakwata ne mundajanira, simala nakubuuza kibiina kya byabufuzi, simala kubuuza ddiini yo, simala kubuuza oba wampa akalulu. Lwaki mukaluubirirwa nnyo okwagala abantu? Waliwo abantu ng'omugamba nti munnange Sseggona oyo tye ye yaleeta Kyagulanyi, n'agamba nkitegedde, ye yagoba Kibalama, n'agamba mpulidde, ye yajja Kyagulanyi mu makomera, n'agamba nakyo nkitegedde, ye yakola constitution ya NUP nti kituufu, Sseggona ye yajjawo court martial nti kituufu, naye simwagala. Kiki? Waliwo abantu ng'ebyewaabwe byabatuma kukyawa nga tolina kyakikolera, kiri mu musaayi gwewaabwe. Jjajjaawe yafa akyawa, kitaawe yafa akyawa, agaddidde mu kukyawa, oba alina ensonga oba tagira ati kuba talina baamufe. Nze akeera okufukamira okusaba ekisa kya Katonda ne ŋŋamba nti Mukama, mpa okuganja n'okuganza ŋŋanje eri abo, ŋŋanze n'abo abalina ekirungo ky'okukyawa. Bayibuli egamba mu Isaaya 26 olw'ekkumi nti omubi ne bw'omukolerwa ebikola eby'ekisa tagenda kwagala bya butuukirivu. Abooluganda, etteeka terikukakatako kunjagala, naye kyabukkiriza okwagala muntu munno ne bw'oba mu by'obufuzi tomuwagira. Amalirize nga mbagamba nti kyampisa okweyisa ng'ow'empisa mu baana b'abantu. Kaakati mumpuliriza, ani avuddeko eddiba olw'okuba njogedde ebigambo naye toyizeemu? Buli yenjogedde temuyizeemu. Oyinza okuba nga gwe toyizeemu, kubanga ne bwe twali tusoma era waliyo abaayiganga oluvannyuma n'abaaviirangayo abo. N'olwekyo gwayizeemu, Mukama waffe yeebaza.